commercial property eri wano kayempe mu kirokole oba olengera wali eri olengera akamwesi supermarket eri wali kugayaza road iri eyo akamwesi yeyo akamwesi supermarket eri wali kugayaza road kati yona yona property yeno eri wano kawempe tula kawempe tula bamwita mu kirokole ziri 45 decimals 45 decimals baagala 136 na ye nungi oteka ko project zo yagala nyumba za bapangisa oba country home oba apartments okuva ku Collins kankubalire mufuti ziri futi nga 15 oba 2 ku Collins kuva ku tamaka it's a good property nga bola bagasawe kona bagamiyo ni 136 zokka.